Nga bulijjo kiwendo Isaac okuva mu bbangafi nkomyewo nate okwongera okulaba nga twewagala twewa amagezi nenge kisinga obukulu kusala mpenda butya bwe tweyongera okugenda mu maaso. Nga bwe nabategeeza nti tumaze ebbanga lya mwezi guno gwonna ogw'omukaaga oguwedde nga tuli mu kwasesinga situation ya COVID-19 yatutuusaako awamu n'okutema way forward. Kakati tukyagenda mu maaso na Yesu fa bitukunganyizaako ne resolutions ez'enjawulo tukakasa nti buli bantu okusinziira ku bbanga lye basasuliramu ssente bagenda bbanga bafuna communication eyavaayo oluvannyuma lw'okwetegereza ebigenda mu maaso. N'olwekyo njagadde ntandike n'okuggumiza ensonga eyo nti keberako ku kasimuko mu message awamu ne ku email yo client waffe okusinziira ebbanga lye basasulira communication yo gyeri. So nga ateera ekyagenda mu maaso okulaba ng'ekolebwa eriyo yatanaba kugifuna obeere ng'ofuna communication mu mwezi guno gwonna ogw'omusanvu. Ekyokubiri, tukyagenda mu maaso awamu n'okulaba nga tunoonya ettaka. Wabula obuzibu obuliwo nti lands office zikyali nzigale. Era bwembanga mwakebedde ku mawulire mwalabye nti yonna yonna mubende abo bonna batabagenza okusaveyinga poliisi yabakutte ne bababuuza nti bemugenza okukola ani yabawadde olukusa nga minisita yayise ekiragiro nti teri office kuddamu kukola paka COVID ng'akoze eki tuzeemu okukola. N'olwekyo tukyayinamuko obuzibu obwo kuba nabagamba nti ebintu ebimu tetubibeerako na control nnyo kuba tulinze either minister Betty Kamya oba president okuvaayo ayogere agamenti kale offices zidemu zikole naye saawa zino etakoyinza okubanga olinoonyeza naye okulikolako due diligence n'okulikebera n'okusala okopeninga boundaries naki tolina wogenda kubikolera kuba minisita yagamba nti mu biseera bino abantu abatali balungi abamu bakozesa omukisa guno okutwala ettaka ly'abantu abamu abatali balungi. Kakati naffe abakola emirimu egyaddala egitegerekeka naffe tubeera affected olw'ekiragiro ekyayisibwa okuva mu ministry ne mu gavumenti. N'olwekyo abatuuliriza tukyayinamu obuzibu obwo naye nga tugenda mu maaso n'okulaba nga tusala amagezi tulabe nga tumaliriza transactions ze tulimu awamu n'okulaba nga tugenda mu maaso n'okukola ebyapa byammwe. Era abamu bubaka mwabufunye ku messages ne ku email. Ekimu ku bituleetedde obuzibu okuba nga tetulina progress ku byapa y'ensonga nti offices zikyali nzigale. Zikwatibwako eby'ettaka. Kakati naawe osobola okugenda n'obuuzaako kuba oyinza olowooza nti bye nkugamba bigambo byange. Gwe gendako ku office ya district yonna olabe ekiriyo. N'olwekyo tubategeeza nti mutugumiikirizeemu naffe tulina okugondera gavumenti ebiragiro n'empenda zeetemye okulaba ng'ekakkanya embeera ya COVID eno. So eyo update nkulu nnyo njagadde ampulirizo ogitegeere bulungi naddala eri gwe kikwatako client waffe eyasasula ekibira kya bbangafi agroforestry. Otherwise projekiti zaffe zonna endala zikoledde zitambula bulungi. Ennaku zo twaliko ebukwiri ng'ekibira kitambula bulungi kinyirira. Ekyebukwiri. Twaliko ekiswera mayinda Luwero, twaliko n'ewalala yonna projekiti zaffe gye ziri zitambula n'okugenda mu maaso. N'olwekyo njagala kubategeeza nti awali projekiti zaffe enkadde zizzeemu okutambula n'okulaba nga zirongoosebwa, empya nazo zisuubirwa okutandika mu mwezi ogw'omwenda enkuba ng'etandise. N'okugenda mu maaso okwongera okugula ettaka, okwongera okutegeka kubanga twabagamba nti ffe tukola tetuyimirira. Bwe banga layini y'okunoonya ettaka efunyeemu okusikatira ate nga tugenda mu maaso n'okulongoosa pulojekiti endala. Nga tugenda mu maaso n'okutegeka, okutegeka nasale bedi, okulongoosa, okusaawa omuddo n'okutegeka ettaka olw'okusimba. So tetuyimirira mu kukola emirimu. Naye nkakasa nti ebisingakawo byonna buli muntu information yo egenda kujja oba yazze eyiye kukwatirako ddala gwe nga client waffe.
Norecho, jagade nsonge yo etegerekeke bulungi eri bannaffe abatuuliriza. Eyo nga nvuddeyo, nyongera okwebaza bannaffe abatwegasseeko mu bbanga lino. Abawulidde ensonga ze tuzze nga twogerako mu biseera bya COVID kuva lwe yatandika paka kati. Abatutte ensonga ezo nga nkulu, mbeebaza. Mwebale kujja, mwebale kutegeera situation gye tulimu na lwaki tukkaatiriza ensonga nti omuntu olina okutegeka n'okuteekerateekera ebintu byo eby'omu maaso. Mu bufu obwo, abamu ku mmwe muze mukuba amasimu, abamu ku mmwe muze musasule. Ekyokubiri, tukubiriza yenna yenna eyakatuuliriza olwaleero naawe eyakatwegattako. Tuzze twogera ensonga enkulu ennyo gye tuzze tuzimbirako mu ntegeka yaffe ey'ebyenfuna. Kuba tweyogera ne tugamba nti okutegeka n'okweteekerateekera ku buli ddala ly'omuntu byawukana naye nga birina layini emu. Kuba twagamba nti embeera eno eya COVID-19 bwe yajja, buli muntu ku levo ye yamuteekerako effect. Oba alina ensimbi nyingi, oba alina ensaamusaamu, oba talina, buli muntu ku levo ye COVID yamunyigalule. Buli muntu ku levo ye. Mwalimu yali anoonya ekyokulya esente nga zimuweddeko, ng'obuzibu bwe survival, obuzibu bwe abaana baliisizaaki, obuzibu bwe omukyala ayagala kuzaala talina sente, obuzibu bwe abantu balwadde ensimbi takolaki talina. Kakati oyo waali. Mwalimu ate omulala ng'ekyo si kyekizibu, emmere asobola okugifuna, abaana asobola okubajjanjaba, n'omukyala namutwala mu ddwaliro namuwa obujjanjabi. Ng'ekizibu kyekiri kimu nti enzijja y'ensimbi ze yeekoze ki? Yeyeekuttemu. Oba balaba abo. They can meet their day-to-day demands. However, their cash flow has been affected. Kakati abo we bali. Ne wabeerawo abalala, ng'ebyo byombi tebibakutteeko. Ensimbi zijja, asobola okulabirira ab'ewaka, naye ng'obuzibu bwe nti abadde ategeka investments endala ez'omu maaso naye ne ziyimirira oba ne zifunamu okutaataagana. Kakati ky'olaba nti buli muntu ku mutendera ogw'enjawulo gw'oliko, obulwadde buno bwakukosa mu ngeri yo. Naye ekibuuzo kye twebuuza kiri nti COVID-19 ye yali obuzibu? Was COVID-19 the problem, or it is an effect of the already prolonging problem? Ezo kye kibuuzo ekikulu kye twagala twanukule. COVID-19 yennyininnyini bwe bwali obuzibu oba bwe buzibu, oba COVID-19 alaga ebivaamu by'obuzibu olwedde bubadde buliwo naye nga tebunnaba kweyoleka weyolesi mu maaso g'okutegeera nti obuzibu bwe buli? Naye nga bino bye bivaamu byabwo. Nakugamba nti omuntu abeera nga alwadde kansa nga tanaba kufuna symptoms, osobola okumala emyaka nga 9 oba 10 nga w'oli oli mulamu naye nga breast cancer yakulya dda. Kati gwe watandikira okuwulira ka pain kano ku bbeere oba okutandika okuwuliramu ka effect konna ku mubiri n'ogamba kakati ekibuuzo kibeera nti obuzibu bw'ofunye oba akapeini kofunye mu kugulu, is it the problem oba kalaga bulazi already ekize nga kikulya munda naye nga tokimanyi naye nga teweekiri? Basawo ne bannyabo abampuliriza, buli lw'otamanya mbeera oba buli lw'otamanya kiki kireese kintu, tosobola kufuna solution yaakyo. Yensonga lwaki COVID-19 it is a blessing in disguise. Mukisa. Wadde gwenza obutagulaba ng'omukisa naye mukisa.
oguzukusa okukulaga nti owange kansa ali mu kukulya. Era nabagamba nti omuntu omugezi tanyigira COVID-19. Problem tajisa ku COVID-19. Problem ajisa ku actual problem. COVID-19 avudeyo buvi kukulaga kiki kyoli okukwanika. Kakati kibeere ligwe okutegeera nti ekyamazima ndi mwerere nokkiriza. Oba kiri eligwe obutakkiriza mazima effect ya COVID gerese noterezaamu. Ensonga ziri bbiri. Omuntu omu asalawo nakkiriza okuswala naye n'ategeera obuzibu. Obuzibu abutegedde. Omulala ate nanyigira bunyigizi ekimulaza obuzibu bwe. Nziza kibategeeza basaba ne banyaba bampuliriza. Nabagamba nti ensimbi eziva mu kigambo kye bayita omusaala. Nsimbi nnungi zikubeezaawo naye obeera oli mwavu. Buli lw'oba ng'okolera omusaala obeera olina kansa akulya. Omupakasi omuddu obeera olina kansa akulya naye nga tumanyi nti akulya. Era nabagamba bw'otazukusa bwongo obwo kubudaivatinga olowooze ku kukola ebintu ebivaamu ensimbi nga tezeetagisa nnyo okukola kwo, kitegeeza ogenda kugwa mu katego ak'okukola ennyo naye ate ng'odda mabega. Obeera okola nnyo n'otatenkanya naye ng'odda mabega. Kubanga bawe ekyokulabirako ebbanga eryayita nga ne COVID tannaba kujja. Naye kugamba nti mukama wo bw'abanga akuwa akakadde k'ensimbi oba ng'akuwa obukadde bubiri obw'ensimbi ez'e Uganda, gwe weebuuze wakuweeredde obukadde obubiri ng'empeera yo gwe omuddu gwe omukozi abeera ayingiza ssente mmeka, gwe obeera okoze mmeka. Era nabagamba basaba ne banyaba bampuliriza bwe mugenda mu appraisals mu bitongole byammwe gy'okolera n'owulira nga bakuwaanye gw'asinze omukozi ow'omwezi oba owa kwota eyo oba ow'omwaka ogwo, ne bagamba tugenda kwongezaako omusaala gwo, obadde ofuna obukadde bubiri tugenda kuwa obukadde busatu, olina okwekaabirako n'okunyolwa, olina okukaaba amaziga. Buli lwakugamba tukwongeza omusaala oba twongeza empeera zo, obwo bwe bulwadde obugenda okusibira mu bwavu owangaalireyo naye ng'oli mwavu. Kuba nabagamba nti okwongeza omusaala akwongeza omusaala si muganda wo si taata wo si muganda wo si taata wo si maama wo. Nabagamba nti akwongeza omusaala naye ng'ate akutolako ekinene ekisinga omusaala gw'akwongeza. Nabagamba ebintu bibiri mu nsi ebitakyuka. Ekigambo ekiyitibwa obudde, the time, emyaka gy'omala ku mulimu, ebiseera n'obukugu, those things are constant. Okwongeza omusaala gugenda kujja n'okwongera ebiseera by'omala ku mulimu ogwo. Buli bagenda okwongeza omusaala manya nti essaawa ezisinga obungi mu lunaku oba ennaku zonna bwobanga obadde okola ennaku 5 mu wiiki bojabanga olina okola overtime. Bwobanga obadde okoma ssaawa 11 olina ogenda paka ssaawa 5 ez'ekiro. Ekyokubiri ogenda kudedicatinga obukugu bwo n'okutegeerako eri oyo, kuba nabagamba nti on average scale omukozi afuna ekinene nnyo afuna just 1 or 0.5% of the total gross income ebeera eyingidde mu kitongole.
omukozi ekira nyo afuna tool obutundu tundu 0.5 all 1% bobango funye nyo ku simbizo na ezibera ziyingide ne kubuze kibuzo eti gwe ani yakugamba eti obukugu bwotuseeko lwa lero obukongesezza omusala mu kitongole ky'olimu obukongesezza allowance z'olina obukongesezza okubeera nga bakulinyisizza n'eddaala gwani yakugamba nti obukugu obwo tosobola kuba applying n'obuteeka mu bibyo awe nkugambira nti okwongeza omusaala ke katwa akakumira mu bwavu bw'otabeera mwegendereza nnyo kubanga jawuliranga you've got it all bakwongedde ekitiibwa bakwongedde eddaala mu kitongole obadde alina eddaala eriko bakuwadde eddaala eddala naye nabagamba okwongera eddaala mu kitongole ke kazigo akabeera ku chloroquine akawoomerera naye nga kali mu kulya emyaka gyo egy'okukoleramu egy'okulowooza n'okutegeera kiringa nga bona abeera ku kkubo mbadde nzanga emisanvu egiri mu kkubo egya poliisi bw'obeera otambula mu kkubo emisanvu gya poliisi gikulaga egibeerawo bw'ogulinnyako empya zo gigenda kwabika kakati ne mukama wo akukozesa olwaleero akutega emisanvu egyo gw'oziba amaaso oleme kutegeera nti naawe osobola okujibuuka n'osalinkiriza ate naawe n'oyingira mu layini entuufu ey'okukola basawo ne bannyabo oba oli munda mu ggwanga oba oli bwolu wa ggwanga buli lw'obeera ng'oli ku mulimu oguwerebwa empeera obeera tokola obeera oweereza omuntu alina omulimu gwenga gobeera tokola era y'ensonga lwaki leero olaba abantu bangi balaajana babasazeko mu bitongole abantu bangi tebakyalina mirimu abantu bangi bali mu kukaaba ago ge mazima agakaawa genzi zenkulaga nti ekyamazima tolina mulimu tokola wabula oyambako oweereza omuntu alina omulimu tosobola kuwulira nti ekitongole kyagaddewo kyo kisigalawo bannyini kyo balina okukisigaza wabula gwe abadde abayambako okukola amagoba amayitirivu ye gwe alina okufuuka victim of the circumstance njagala kugumiza ensonga zino wammanga ensonga nnamba emu bw'oba mukama akusaasidde ng'okyalina omulimu nga tebagukuggyeeko wadde bakutemye ng'oli mu haafu weppe oba oli mu kwota ku nsimbi z'ofuna nsaboddemu amagezi nsaboddemu okutegeera oteekereteekere ebintu ebigenda okuvaamu ssente ez'obuwangaazi ezitetaagisa gwe kubanga oli muweereza njagala opuliriza n'obwegendereza bw'oba ng'oli e gw'oba okyalina omulimu sala amagezi gonna agateekawo ebintu ebinaavaamu ensimbi oteekewo omulimu gwo naye bw'otaakola ekyo ne bakuwa promotions ku mulimu ne bakulinnyisa eddaala manya nti okulinnyisa eddaala n'okuwa promotion n'okwongera ensimbi mukama wo ali mu kulyako ekigambo ekinene ennyo kye kiyitibwa time ebiseera byo n'emyaka gye giri valuable egy'okukoleramu kakati kiri gwe kiri gy'oli olwaleero COVID-19 njagala akulage obulumi akulage the reality of life toyina mulimu naye oweereza alina omulimu ekibuuzo onaateekawo ddi omulimu gwo onaaguteekawo ku myaka 5 oba 6 nga bakugobye ku mulimu gw'oliko olwaleero oyinza oba ng'oli manager olwaleero oyinza oba nga gwakulira department olwaleero oyinza oba nga gwe senior accountant oyinza okuba nga gwe whatsoever department gy'okulira ekibuuzo kiri nti ye gwe anaakulembera department eyo mu myaka 3 oba anaagaddako ogenda kubeera wa ani agenda ovunaanyizibwa ku biseera ebyo wonaabeera nga tokyasobola kubeera head of department gy'olimu olwaleero
Njagala kubategeeza. Bobango chali no mulimu. Eye nsonge so kanji mazi. Ensonge yokubiri. Bobera ngo baddo weleza ku mulimu gwoliko. Nzize nchogela lunye. Era nja kutidamu nchikatirize. Wadde abamu temukyagala. Abamu kiwulira ng'ekibi. Abamu ne mulowooza nti twogera bigambo bya kubajirega. Naye ng'ategeeza mazima. Kubanza nabagamba. Sirina kyenfunamu kujja kukujerega. Akati pe airtime. Sita kusasula airtime ku radio kujja kujerega. Naye nzija kubulira mazima. Otegele wa woyimiridde. Bwobanga okoze mu kitongole kyonna ky'okoleramu olwaleero. Ng'omazeeko emyaka egisoba mu kkumi oba kkumi n'etaano. Ng'emyaka egyo gikoze ku kitongole ky'olimu. Nga mu myaka etaano egiddako toyina pulaani erekulira kitongole ekyo. Ssebo naawe nnyabo oyina obuzibu ku mutwe. Njagala kukiddamu. And they are my words. Bwobanga okolere mu kitongole ky'olimu okumala emyaka kkumi n'etaano. Nga mu myaka etaano egiddako toyina pulaani eva mu kitongole ekyo kuteekawo emirimu gyo oyina ekikyamu ku mutwe. Kuba nabagamba obuweereza bw'obuddu oli mu kumala emyaka gyo egikola ebyandibadde ebibyo ng'ate obiteekerateekera omulala. Nabagamba okukozesebwa si kibi kirungi. Obuzibu buli mu kulwawo kukolera ku mulimu gw'oliko. Okozesebwa ofunayo experience, ofunayo okutegeera n'okuŋŋaanya emikwano n'okuŋŋaanya ne abantu bonna kulagana nabo. Ye essence ya employment. Era emyaka ekinene nnyo kkumi gikumala okubeera ng'obimaze. Fuluma! Genda otandike mpola. Kubanga nawe oyo gw'okolera teyatandikira ku level eyo, yatandika mpola mpola n'azimba amaanyi mpaka gwe gw'omulabirako olwaleero. Gwani yakugamba nti toyina mukisa oba toyina busobozi bukola mu maanyi go okutandika empola ate ozimba ekinene. Maliriza ntya? Maliriza mbagamba. Emu ku ngeri egenda okuyambako gwe nnyabo nawe seba mpuliriza olwaleero okuteekerateekera ebintu binaavaamu ensimbi ez'obuwangaazi kwe kujja mu bbangafi tukuteekereteekere ekibira tukirabirire kiveemu ensimbi. Kubanga nabagamba ku miliyoni munaana tukugulira ettaka. Dia eka namba ne tusimbako emiteja amasannyalaze nga tukuwadde n'ekyapa ne tulabirira byonna ebisigadde byaffe. Gw'osigala okola emirimu gyo mu myaka mukaaga oba etaano ku miliyoni munaana ze wasasula ng'olina ne eka ye ey'ettaka n'ofunamu obukadde wakati w'ekyenda n'ekikumi mu myaka mukaaga oba musanvu. Ku miliyoni munaana n'ekitundu ne tuteekateeka eka evaamu timba oba embaawo. Mu myaka munaana ku kkumi n'oba ng'osobola okufuna obukadde wakati w'ebibiri n'ebisatu. Buli myaka munaana ku kkumi okumala myaka makumi ataano. Kakati gwe weebuuza olwaleero gy'owolereza yonna ekibuuzo kiri nti gwe oteeseteese ki ekinaakuyamba okunnyuka obuweereza bw'olimu olwaleero mu myaka etaano munaana oba kkumi okuva kati. Omuntu ng'akutundula envunza omunenya nnyo. Obulumi bw'owulira nga kujjamu envunza buba bunene. Naye ate essanyu ly'ofuna ng'envunza ekuvuddemu lye lisinga ne lishatinga down obulumi bw'obadde nabo. Y'ensonga lwaki ze ngenda okola pulogulaamu zigenda kubakayirira abamu muyinza obutazaagala naye nga tenina okuzibategeeza kuba ffenna tuli bannayuganda abali mu lugendo olw'okukulaakulana n'okuteekateeka. Mukama bawe omukisa mwongere okutegeka mwongere okuweereza naye Mukama kuwa obwongo obubalirira ebiseera byo kubanga you do not have reverse in the years you have. Mukama bawo omukisa. Enamba y'essimu 0 7 8 7 7 15 56. Ngambye 0 7 8 7 7 15 56. Tusangibwa Wakiso ku District Road tuberayo mande paka Friday tukubireko ku email ne ku website bangafi.com ne ku email admin@bangafi.com ku Facebook ne ku YouTube Bangafi Company Uganda Limited.